Ekibiina kya Uganda Youth Forum kyatandikibwawo mu mwaka gwa 1987 era kyatandikibwawo Minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni n'ekigendererwa eky'okuyambako abavubuka okuva mu mbeera embi wamu n'okutumbula ebitone byabwe. Wanakulya ekibiina kino Kasule Suzan Lukwago w'aviiriddwa n'ategeeza nga bwe bagenda okuza olunaku lwabwe wamu n'okujaguza nga 7 olw'okutanulwa ssabbiiti eno era ng'emikolo emikulu gigenda kubeera mu State House Entebbe. Lidde nze yenze Suzan Kasule Lukwago. Era nga yenze CEO ekitongole kya Uganda Christian Lawyers Fraternity. Olwaleero tuweebeddwa omukisa okujja wano njam. Ekitongole kino kya bwannakyewa era kyawandiisibwa mu mwaka ogw'1992 nga kyateekebwawo omukyala omukulembeze w'eggwanga maama waffe Janet Kataha Museveni. Ekitongole kino kiri kusiira ery'okuyamba abaana abavubuse okubeera nga bakula bulungi, okubeera nga bakula nga bayina omugaso mu bo, okubeera nga bakula mu ngeri yaabwe ey'obuvubuka mu ngeri y'okwatagana ne. Ono agamba nti ekibiina kino kyateekebwawo okuyambako abavubuka nabo basobole okumanya ebirungi ebiri mu ggwanga lyabwe mu ngeri y'okuvubuka, mu ngeri y'emikwano n'ebyokusoma mu eby'omu maaso. Ekitongole kino kiri basically kiyamba abavubuka abo okusobola okubeera nga bakula okufuuka ab'omugaso mu ggwanga. Ku ludda luli ekitongole kya Uganda Christian Lawyers Fraternity kitongole kireeta abannamateeka n'ebitongole eby'amateeka awamu okusobola okubeera nga bakulaganira wamu okuyamba abantu mu bintu mu nsonga ezikwata ku mateeka. Kizinategeeza nti mu lukuŋŋaana luno basuubira abantu ab'enjawulo era ng'omugenyi omukulu agenda kubeera Janet Kataha Museveni. Abagenyi abakulu bagenda kubuulira abavubuka naddala mu mbeera eza bulijjo ze bawangaaliramu nga kino kigendereddwamu okubayambako okuddamu essuubi nga bayita mu kusaba. Na olugendo okubeerawo mu State House Entebbe olukuŋŋaana luno nga bwebatugambye lutegekeddwa ebitongole ebya Uganda Youth Forum ne Uganda Christian Lawyers Fraternity era nga luyambiddwako ne office enkulu eya maama waffe maama Janet. Olukuŋŋaana luno lugenda kubeerawo nga 7 October 2022 lwe lwokutaano luno era nga omutwe gwawo gujjiddwa mu kitabo ekya Daniel 6:3. Nori ni kulabako Delta TV amasukulu.